okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino binjogera byakumoyo tobola omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Wow, kulikayo nnyo ddala Mbulango kyali mukulaba okwanjula n'embaga wano ku Delta TV tukole TV yokka kwolina okubeera ng'oleeta omukolo gwo ogw'okwanjula ne kunyumira olaba onyumirwa gy'abanno kati lwaki ogwo bw'oguleeta ku Delta tonyumirwe tebakubuzabuza Delta TV ye number 1 mukulaga emikolo gwe buza abagole baffe nga basanyuka nga tubalagidde emikolo tulina stooko tugenda kuleetera emikolo ekyo olina kubeera nga tosiba buli lwa Sunday saa 11 mpaka emu tuli mukolo gwaffe ogwokubiri era nga agamba nti omwana mutwale ku Njovu Junior School Nasra Amala gy'abasomera balina swimming pool babasomesa computer tenga school fees ozisobola bw'omaliriza gwe mukwana teeka omukolo genda ku City Bridals bakuwe gawuni ofunayo ejo n'ofunirako engoye z'aba maids za bwereere saluni erina okukolako ku mukolo gwo ye Charitas ya clinic tukola ku bagole ekyo kyo twakiwangula Charitas bwe batekozeko ku mukolo oboona anyuma sure ate era tusomesa abaagala okuyiga enviiri mutere mwangwe abaana batandise osoma abazadde munesige n'abaana bamwe bajja kusomera ddala bulungi enviiri za bulijjo tuzikola tusala enviiri z'abaami tukola makeup tukola enjala tusiba penso tusiba braids buli style y'enviiri tugisiba ate ng'ebbeeyi yaffe teseera okimanyi ntono penso weesatu Charitas nga temuseera ku Nasa Road ku kizimbe walinga eddwaliro lya KCCA kale nomunaye nkugamba ladies and gentlemen ngenda kubeera nga nkutuusaako omwana omutuuze ow'omu London omutuuze ow'Obungereza bamuyita Isaac Mubiru agambe yadde ndi mutuuze w'Ebungereza naye abaana b'e Uganda bampangula Uganda fe abakyasinze okubeera n'abakazi ab'omulembe kale nomunaye bw'atyo ye n'agenda paka miti ya Nakitongo mu maka nga muzeeyi Sam Regisa n'alondayo kawalake muzeeyi alina abawala bangi naye asingamu obulungi Isaac we yalonzeemu bw'atyo bamuyita Rose Nannyondo erinnya nno liba ly'amanyi ly'otuuma omwana Nannyondo yakuba Isaac ennyondo ya laavu n'agamba bwe sigenda nawe nga nigenda nanize bwe ntunulira Nannyondo namuwadde erinnya lya ayina byonna mu Luganda ayina byonna muwanvu mweru mulungi ayina empisa ayina figa okumanya ayina empisa y'ensonga lwaki abazadde b'omwami naddala nazaala we omukyala Bibi oba Beautiful Brenda basuse ne bagenda ku mukolo bwe yawadde nazaala we hagaba naye n'akaaba n'amaziga ng'alinganga muga nti mami webale kunzaalira lulenzi webale kunjagala oh my god mbambi mukolo guno mukyala ayambadde bulungi engoye zonna zaava bweru omusajja yabawadde ebirabo manyi nti yawaayo ente 10 naye nga kyatwala naye akiraba omukolo gwanyumye oba ntandikirewa ate beesaana beetegera batuuse mu kidaala ne ng'olaba badde bagwesunga congratulations Isaac and Rose katulaba omukolo gwo mami Bibi I love you so much kati gulabe webali kubeera ng'okyalaba Delta TV eno y'essaawa yaffe ey'okubiri tusookedde gye bazaala mugole mwami kyanjawulo nno bantu bano b'amaanyi era nga maka ge tulimu ge ga Haji Dirisa Mubiru Sekatawa ye taata azaala omwami omu-British oba omwami alina obutuuze e London gwe bayita Mubiru Isaac teekateeka ogiraba era nga munnange ebibbo baabisibye bulungi nnyo bisobola okgenda ku buko nga biweesa ekitiibwa oluvannyuma lw'okuvaawo ewaka beekuŋŋaanyiriza ku popo nolaba amamotoka ag'ebbeeyi abagagga b'omu Kampala bonna nga bajja okwerekera ku mwana wa mugagga munnaabwe ate nga naye mugagga Isaac Mubiru tutuuse gye bazaala omugole omukyala tuli maka ga mwami Sam Regisa emityana Kitongo bamumanyi nnyo kubanga naye mugagga ku kyalo kwegamba abagagga n'abagagga bakwataganye kyokka Katonda agaba bategese bulungi nnyo nga langi bakozeseza zi shouting colors mu decoration zino no ziba nnungi ddala ku mikolo bwegiti egy'okwanjula zibeera zinyuma okutunuulira
kati we batadde ekituuti mu luzungu kiyite platform omugole omukyala wagenda okubeera nga afukamira okubuuza abantu be. Tenti bagitaddemu ebyokulya n'ebyokunywa bannaye nga beesunze. Omugole omwami bagipimpinze. Omukolo guno gwalaze nti ddala gwa mukisa ati abakobaadde bakatuuka enkuba n'etonnya. Enkuba okutonnya mu January nga kiba kya mukisa. Kale bambi Rose olina omukisa. One true time I hold you in my life will always go on. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Waweerwako katayi ekasaamusikayi ebeerabira katiko n'otetenkanya nabo. Sanso balabako bassebo wamu naffe bannyabo. Sanso balabako bannyabo era dde bassebo era dde nnyonnyo sibamutadde bulungi bassebo bannyabo muliyo mutya gye tuli mubulikeyo musaaluule kuliko amakubo bassebo tugayiseemu bannaffe n'owakakadde nemutirako ondole buli n'owakabumbi ye bonna ba ondoli awaye amakulu zimala. awaye are you fine are you on Facebook wange mobile money mwana mulenzi wangisebo kasonga lyebbaasa n'onzijukize yali wa mukulu lwasa tukwa webale. Abenga besimbulira Nasabo taata nkuwulira kitange nategeeza kimu kubanga abakulu banno bategeezezza nnyo ab'emmamba ne batugamba nti nedda olina munywanyiwo Kayobya Kyami Wabiri yamanyi okuva n'obuduba olugendo lwaffe kubanga yesigaza lipoota yaffe. Very serious. Teekateeka y'emikolo ekyuka ku mukolo guno singa ye yasoose okukola omukolo gwe. mwanyina omulungi anti kati tumaze okubabuuza njagala ombuulire abantu abo ddala bagaye gwosinga okubamanya wekiri. Senga omulungi teweeruma lulimi kaakati bwe kiba nga bwekityo bwe kiri bwe mba nkuwadde essacce osobola okumunokolayo oba yoyo obedde ayogera osobola omunokolayo galubindi z'olina tolina galubindi Sebo taata wangi kkiriza tuweesenga engalo ez'amaanyi senga baluwa ogifunye galubindi ozirina ozirina ddoboozi ndwa likyuseemu kati bwe kiba galubindi ozirina njagala otwale akadde kano ogende onoonye mwana mulenzi oyo onse mutegeere nti ye yavaako ensonga etuusizza omukolo guno okubeerawo. Sumulula DJ ab'emmamba ez'embalo tezimala balina waffe wulira omuziki webale DJ senga webale Yabwatyo omugole omwami Najjibwayo
n'aleetebwa maaso ng'ayambadde essuuti eya velvet. Simanyi ntayiza akafaanana Muteesa. Twekubire mu ngalo abemma. Bataata. Bakuwulira. Bajjajja. Weebali. Ono. Yaliwa. Ono. Ye mwami wange kulwa Nnannyondo. Ye mmaali yaffe ku lwa Nnannyondo. Okwate ekkubo mpola mpola. Ogende Namayumba mu ddakiika ntono nnyo. Weekooneko ekikyusa nga tebyakukaka. Naye okkirize nti olina abantu boolese wano nga bakulindirira. Nkulengere ng'okomyewo mu ddakiika embale. Ab'embamba ffe tuba tusinga. Kino olwawedde olw'eno emijiji egy'enjawulo ne giyitibwa okubuuza anti amaka g'Abaganda bwe gatyo bwe gaba n'empisa. Eradde bassebo. Eradde nnyo nnyo. Eradde bannyabo. Bw'atyo Nnalulungi namutumye ayina byonna kubanga byonna abiyina. Ye mweru, ye muwanvu, yalina figa, yaseka obulungi, yalina empisa, yayambadde obulungi ate n'anyuma ng'ali fresh. Baaba yafulumye. Nyumirwa akaseera ke.
butagala kuyombayomba kutamya waka okuluwuliriza byotanalaba kibadde kizimba okwano kumagumiikiriza ebiriwo katinabya onaba lwakubona zattebwe kyolakali nabana buli omu ne mama alinga nze ebiriwo katinabya bajjatuzonza omusajja mwezi otayisa sikati bannange era oli bwali ebiriwo katinabya omusajja mwezi alwana nadda bali bakebera amatide ngumikiriza ebiriwo kateera byaliwo edda etakwatire kugwe mukwanulira kubakuguma bangi bawudde nakiyombekedde batenayenga bizibu kyokka nyempitira abasajja bagamba obuwange bwanno basiza n'abakazi bagamba tokuddamu mufumbo wakirindi banze omukwana gwakaseera musinga kuyombala kukyeyo sayinza okulaba mukwano sayinza okulabako ulira naye taata nkubulire lava ente enyuma weyagale simanyi musajja yena alingono obusufu abakwana munyambeeyo sirina galudangama sibawulira jakwano bebitwesa alibatanya wamacuka kondabe omwana wabandi abakubi b'engalo mubadde omwana abalaga kyalinawo weyagale sanyuka igenda weyagale olunaku luwo olabikira bulungi bambi wakuba okuba kumbi eyabakana otwero twaterera mbamwaka buce kenyini nyama ntwale kumba kyenanonya kikino tuli mulabu tutulo ulira onalanda ne muze wakudigida nnyo nomuddamu ugenda kulumba n'ebizike mu ngalo alayiza katumuwengereza akagenda mpolampola waggulu awo endagaano ya laavu yange eyo maso gikola nze ne sitafu nekunako ng'omutumawadekwe bingi switi byekuwadde ng'ebiroto byendota buli kiroto ekisanyu kyonna kiwadekwe ayiza akalaga essanyu ayiza tumukulire mu ngalo obukalo sibuwulira ebizige bitandise abange abemama nebemugayoakole mwana wange wakulunyoolyango webalayizaaka ayizaaka abaana baddamu ku nganda okusoma abange abemama lwaki kwekubira mu ngalo ez'amaanyi webalayizaaka omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo